Obadde okimanyi tinno abakyala bangi batawanyizibwa n'olususu lwabwe naddala embalabe zibamalako emirembe buli kaseera zibaluma zigenda ne zikomawo. Oli n'otunuulira omukyala omulungi ng'agamazima obugalo bwe bwakona bwafuuka bwa bulaaka enewalala weeru naye nga obugalo bwakona. Mukazi wattu n'abeera ng'atya n'okubulaga mu bantu ng'alinga ng'ava okukwata mmanda nga bwasiriira. Muganda wange ngenda kusomesa eddagala lisobola okubeera nga libalansinga olususu lwo n'obeera ng'odda ku nnomo. Muganda wange ebiseera ebisinga olususu okuba nga luweefuukuula okuba ng'olina embalabe okubeera nga gamazi mu lususu lwo terubalansinga buli kaseera olususu luleeta oyiro buli wobango ofulumyeke bweru nga kasana gyekali gamazima n'otandika okutuyana olusu n'otandika okubanga luvaamu n'ebikyafu. Muganda wange mu lubuto mubaamu ebikyafu ebisobola okubanga bireeta embeera eyo naye ngenda kusomesa engeri gy'osobola okutukuzaamu obugalo obwo okubeera nga owejjanjaba endwadde z'olususu mu kutandikira ddala. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi musiyu mutabatabani bange ne bawala bange. Muganda wange obanga olimpya ku channel yange nkusaba subscribing channel yange eno oberanga ekunyumidde nkusaba ojiwe ekigalo. Muganda wange omuntu alina kannamakula mulimu abantu abakozesa ebizigo ne bafuna namakula amaaso gabasiiwa okwekutula bonna bayengeredde okwekutula. Muganda wange nga yenna takyafaananika eyali omukazi omulungi eyali omukazi alina entumbwe ennungi yonna ejjudde mugabo okwekutula takyasobola kwambala mmini ate nga mmini zaamunyumiranga naye nga mugaba yamuleetera okubeera nga takyasobola kwambala mmini. Muganda wange ebigere nga gamazima bino obugere nga bwa bulaaka okwekutula kyokka eno yeefumbafumba oba ikozesa ebizigo byaba bye yali aguze yoba gye yabigula yonna yonna gye yabigula naye ng'ebizigo byamwokya okwekutula eno nga gamazima takyafaananika entumbwe nga omulimu ebya bulaaka eno mulimu ebyeru n'ogamba kiki kino ebizigo byabaleetera obuntu obutolobojjo bwa white olina abeera nga gamazima yina obutolobojjo bwa white bumuli ku magulu okwekutula ng'obutimba butandisa okuba nga bulabika. Muganda wange ngenda kusomesa eddagala ly'osobola okukozesa okubeera nga osobola okuggyako obwo bugalo obwakona okujjako amavivi agakona okujjako obukongovulo obwakona okujjako agamaaso agakosiwa okubeera nga gamazima ofunye enkanyanya nga okyali mwana muto. Ngenda kusomesa eddagala ly'osobola okukozesa okubeera nga otetenkanya olususu luddewo nga lukyali. Muganda wange ogenda kunfunira ennimu bw'omala okunfunira ennimu onfunire Colgate bw'omala ofuna Colgate ofune coconut oil ofune n'omubisi gw'enjuki. Muganda wange ebintu bino ogenda bitabula bw'omala obitabula byonna ogenda bipestinga ku face yo bw'omala obipestinga ku face yo oba okupestinga ku bugalo obwakona opestingako w'omala okupestingako opestingako nnongo omasaajinga nnyo bw'omala okumasaajinga ne ku mavivi agakona ne ku bigere ebyakona osobola okuba ng'oteekawo n'owooba ng'olina mugaba nga mugaba akusumbwa ku bisambi naye osobola okupesitingawo ebintu bino bw'omala obipesitingawo 2:30 bw'omala 2:30 binaazeewo n'amazzi agookya wono binaazaawo amazzi agookya kwata mu oyiro waffe wa coconut oyiro otandika okubeera nga osiiga womadde otadde oba wobadde wojjanjaba atandika okupesitingawo. Muganda wange era bw'oba nga kinaakuzibuwalira ntunda oyiro nkidda ntunda oyiro ajjako obugalo obwakona atereeza obwo obugalo obubeera nga okutta emmanda atereeza obukongovule nga bwa bulaaka atereeza buno gundi ebisambi okubeera nga biyina mugaba ng'olina mugaba mungi oyiro ono ajjudde ebirungo ebitereeza olususu. Abantu bangi mukozesezza ebizigo bingi era abantu bangi mukozesezza purodakiti nnyingi naye mwe ebiseera ebisinga ne mwekanga nga teziboonoonye bwonoonyi. Oyiro ono ali nakyo. Muganda wange agenda kuleetera okubeera nga ajjanjaba binnamukulu ebyakukuba ajjanjaba obutolobojjo obwakkuba ajjanjaba embalabe kuba embalabe we zikuluma zigenda kuleetera enkovu we zinaamala okkuleetera enkovu muganda wange zikubeere nga zikuleeterawo egundi embalabe we ziruma zireeta enkovu zitandika okubeera nga gamazima tokyanyuma kulaba nga weekweka weekwesi nga ne webeera bakuyise mu lumbe tokyayagala kgenda mu nnyimbe kyokka ng'ennyimbe zaakunyumiranga nga n'embaga zaakunyumiranga naye kati ng'ennaku zino obyewala olw'ensonga olusuwa lwonoona. Muganda wange osobola okozesa oyiro wa kansiwa Dr. Kansiwa bamuyita oyiro ajjako
black knuckles na balancing olususulo nerubera nga lulabika bulungi ate ekyokulala muganda wange ebiseera ebisinga mulimu abantu n'agamba nze mmala n'ennaku ssatu oba nnya nga sigenze mmanju muganda wange mu lubuto olw'omulimu ebikyafu buli muntu wabeera nga mulamu buli lunaku alina okugenda emmanju yeeyambe ng'omuntu Katonda watu yakitonda ne bw'omala ennaku bbiri nga togenda mmanju manya mu lubuto olulimu obukyafu ebiseera ebisinga buli w'obeera nga buli kaseera embalabe zikkuba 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 kiba beta okubeera nga wejjanjaba okubeera nga ofumbayo ku bikoola by'ovakedo bw'omala ofumba ebikoola by'ovakedo muganda wange n'obifumbira nno ddala bw'omala obifumba teekamuko kamunye bw'omala oteekamu kamunye muganda wange oddire obeere nga oyiwamukko ku manda amanda gano ge tufumbisa ogayiwemu naye ng'ogasekudde w'omala oggasekula ligateekemu nago gafumbiremu gajjanjaba obutwa obuli mu mubiri era bwebunaabeera nga obutwa mwe buli mu mubiri ogenda kukomekereza nga mu nnaku bbiri nga gamazima olususu lutandisa okubeera nga lupiikinga era ng'olususu olabika bulungi kuba buli w'obeera ng'olususu lutandisa okubeera nga lufuna obubalabe balaba obwo mmanya te nno olususu lwo oba olubuto lwo gamazima lulimu ebikyafu ebiseera ebisinga tuyina okubeera nga twejjanjaba nga ffe abantu omuntu ayina embalabo obubakko obwo olususu lugamazima terukyafaananika olususu lwava mu kkala entuufu wenna wenna wasiriira okwekutula oyiro ono agenda kuyamba oyiro ajirako sabbuuni abeera nakyo era wa mitwalo esatu n'ekitundu pakeji ya mitwalo esatu n'ekitundu oyiro mulungi atereza olususu abalansinga olususu mulimu abantu abayina ensusu gamazima nga ziri dry okwekutula oyiro ono agenda kuyamba okubeera nga asogunda amaking olususu lwo okubeera nga luli soft n'obeera nga kibebi ekito tugenda ne twegomba abantu gamazima n'ogamba kibebi nga kinyirira naye naawe wenyini wenyini osobola okukozesa oyiro ono n'akuyamba era nina n'ekizigo gamazima ekireetera okubeera nga kijjamu embalabe kijjamu egundi binnamakula kijjamu egundi obusukko mulimu abantu abakola ki abakozesa ebizigo ne babeera nga gamazima amaaso gabasiiwa bafunye binnamakula eno ku liisoliiso wansi w'eriiso wonna wonna wa bulaaka okwekutula ogundi ebigere bya bulaaka amavivi ga bulaaka gamazima n'ogamba kiki kino obugalo bwa bulaaka nga yenna mukazi wattu yasoberwa dda nga gamazima omubiri gwe gwamuswazaswaza dda n'abeera nga gamazima emisuwa gyereega okwekutula mulimu abantu abayina emisuwa nga gamazima akozesezza ebizigo byonna byonna naye nga emisuwa gyavaayo gya green gimwetimbye ekimbye gamazima obulamu awulira bwamutamaatama dda muganda wange toweerumya mutwe tokaaba nakukoledde ka oyiro akasobola okutereeza olususu lwo nakukoledde ka oyiro akabalansinga olususu lwo nakukoledde ka oyiro akakufuula ekyana ekito nakukoledde ka oyiro akakuleetera okubeera nga gamazima olwanisa emyaka ng'enkanyanya tukyazifuna tufuna nkanyanya ng'era ka oyiro kano tekakwetaagisa nakwekuba makeup weesige ka oyiro ko kabalansinga olususu kajirako sabuni ne oyiro kaba ka mitwalo esatu kitundu muganda wange nze siina bulanchi nkiddamu siina bulanchi nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe wenkolera wokka nze enkola bampita kansiiwa nkujjukiza tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala n'abagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda naku bbiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisammuza mu budde obw'ekiro lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya muganda wange oba okosako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeera nga olina amazzi lyongeza okubeera nga olina kimuddu ky'okukolaakolamu muganda wange lirongoosa enseke n'endira muganda wange mu nnaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga munyarwanda treatment ya weeks bbiri libeera permanently tutunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu w'emmamamama omukazi n'agamba gamazima ddadi ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wayabikola eyampa eddagala muganda wange ziba ennaku bbiri muzina kyalo ozina n'ozina n'ozina muganda wange tutunda lost marriage relationship
relationship yonga eri lost nga gamazima obulu wako obufumbo nga bakubako obufumbo baba akuchawa obufumbo bwaluwa yabwenyigamu mugana wetu tundedagala lisobola okuzza obufumbo bwobo era tuina remote control e controlling bawo obo mwagalwa wona kokolera chona chona choyagala edagala yotulina mugana wetu ina kasupaloko akalokinga omusajja nabiranga asiri walago weka weka mugana wange tuina edagala lyomusajja omwenzi mugana wetu tunda edagala mugana wange lya splash eliyamaze mugana wetu tunda edagala muganda wange lisulebere tutunda edagala muganda wange eliterezo olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngo ino obutolobojjo bizigo byakwocha nebikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa bulaka ngo linyangale kutemanda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebiterezo olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina eriya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bakasero msaja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinibwa ngo wobo bakuzina bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala edigeza amatama edagala ya pooling elya candida muganda wange edagala lyebyo gobyonna ebyemikisa ebyokweyambulula ngo ina kisirani chona chona byokwatako byona byona bifabufi nayo tulitunda muganda wange ligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange edagala erikomyawo omwagala omunna ku mukaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku lugudo lw'entebe akume atakumira mpera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja sobola kusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitende ku lugudo lw'entebe akuma atakumira mpera.